نبوة في محمد صلى الله عليه وسلم الله يمتما يتري سمسي الديني يبقى عبد الإجريزي بروية تماني بيسانغا تقرانا بيشاما بيتجيكو إيرا ومنتو الله ومويبينتو بيريبينا اشتوفا رافني amazima gechitibwa okusinza Allah esokera ddala Allah singa omuddu amuwa atadhallulu kubeeranga yekkakkanya maaso ga Allah namuwa alkhudu'u okubeeranga yeetoowaza Allah namuwa kamali ta'a ogondera Allah okujjudde omuddu oyo kituufu abeera ali mu kusinza Allah. Okuba ng'okusinza kwe Allah kulimu okwekkakkanya, okwetoowaza n'okugondera Allah okujjuvu, omuddu oyo abeera ali mu kusinza Allah. Naye tetusobola kumanya nti oyina ekitendo ky'abaabidi abasinza Allah okutuusa nga omuddu oyo tumulaba ng'agoberera omubaka nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah agamba ti qul bagambe in kuntum tuhibbuna Allah, bwekibanga kituufu mwagalani Allahu jalla jalaluhu fattabi'uni mungoberere mungoberere bwe munangoberera yuhibbukum Allah, Allah agenda bakola ki? Allah agenda bagala tagenda koma kubagala wayagufir lakum dhunubakum, era Allah agenda basonyiwa machi amazambi gammwe. Nowekyo baganda bange mikwano gyange, Nabi Muhammad alayhi salatu wassalamu tumuwe kifo, tumulekere ekifo kye Allah kyeyamuwa mu bulamu bwaffe. Ffe tusinza Allah nga bwe yatusomesa. Mbewaza nga nange nneewaza omwoyo gwange okuleeta empaka mu ddiini ya Allah. Bwe bagamba nti Allah yagamba, bwe bagamba nti yagamba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faana nanga abalongofu abatukulembera ogambe nti sami'ina wa ata'na, tuwulidde Allah era tugonze. Olime kugamba nga banu Israel abagamba Allah nti sami'ina wa asaina, tubiwulidde naye tubigaanye. Ni Allah atuwa ensonga lwaki beeyisa bwe batyo, kulw'ensonga nti baali baamala okunywa akate nga bawulira balina obwetaavu ennyo nti eri akate okusinga osinza Allah, kati nga nabo basomera amateeka ga Allah bagamba aa olwakiri kye balina ekyokuba nti bajja Allah mu bifuba byabwe ne bayingizaamu akate. Ye mukyala gwe nalabye ku midiya n'omwami kaŋŋambe abantu be nalabye oba bentera okulaba nga bakomentinga ku muddu omu eyagenda mu chachi bamusabire baada dhalika nga yagamba nti nze ndi musiraamu, era nabo nga bagamba nti musiraamu yadde yagenze mu chachi nakola ki nimamusabira. Abasiraamu nebagala omuwabula nti aa kyeyakoze kikyamu, nagamba mutujjeko olugezigezi nze eddi okusinza kwange Allah kuli wakati wange ne Allah, oba ngenze mu chachi oba ngenze mu sabogo tebikwatako. Oko mu Luganda wakuyita kwekangabiriza, tosobola ene ddiini yaffe ogiraba si yakutegeerako, si yakutegeera kwange. Olaba abatali basiraamu balina chansi Allah akola ebintu bo balina chansi ssebo, osobola okukola oguzambi ogunene n'ojja mu maaso ga faaza kuba ni faaza nasse omuntu n'agamba nkusonyiye oba n'agamba gwe sobola kusonyiwa oba owedde oba ontegeera. Ffe ddiini eyaffe si bwetyo, ffe ddiini eyaffe qala llahu qala rasul, kati newooba kyoyinza okuyita olugezigezi ffe okusomera Allah bye yagamba n'ogamba nti olugezigezi, oba tuyanukula ffe oba oyanukula ani? Oyanukula Allah, ate nga si ggwe abasoose okukikola. Oba olina bajjajjaawo odidde mu biki? Mu bigere, ensonga mwe mugitambuza temugita.
baganda bange basilamu olunaku omuntu lwagenda mu chachi okumusabirako kubanga ekituufu abasilamu abataliba mubagendayo oba ntegeera mu masabo abasilamu bagendayo ayina kano kakulu omuntu agenze mu ssabo n'omuntu agenze mu chachi ani ali yadde yaddeko Nina ansa ziri satu. Ansa emu mungambie nti benkana. Benaba mu bafu. Endale gambie nti owomu sabo kare kare evudeno. Sijia kusonga kwa chikoze. Nendale gambie owomu chachi kare kare na evude saidi zeno. Sijia kusonga yo. Kati ze ansa meka. The answer is satu. Era nkubuulira ebigambo bino. Ezo answer nga oziraba satu. Kati nezo answer satu zaba nadalasa. Kati sasiro omusajja gw'osanza omuzabbiya. N'omubuulira nti gundi yagenze mu kyacho kyogerako oti mumuleke oba agende agende. Kasatu yagenze mu ki? Mu ssabo. Kati yasse muntu. Kati singa yakutta embuzi. Naye Fe Allah atwanguyiriza. Eno aya erimujizo amma. Yesu bilanti buli omu kale wala bisomanga kuba ajikusomira. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Allah aleta ibinja bimeka. Yaleta abatuula mu makanisa na abatuula mu masabu. Group says bal ladhina kafaru biwamera mu kanisa oba chachi nga babita nenze all in all te sira ba onyonja wulu zisemanchi mbona bansinza Yesu kyengetegeza walladhi wal mushrikina nabo abasamira ababera masabo bombi Allah yabagatta mu kalibeji naga mantifina ori jahannama khalidina fiha mbako kitabeji yagamba bamuliro jahannam atabagenda kugubera mu rubeerera Allah naagamba nga asonze ku bibinja bibiri ebyo nakati ulaika ab'omu kanisa n'ab'omu ssabo sharrul bariya obanga ononye ebitonde ebisinga obubi tobayitangako ojaleete ekitonde ekitali kituufu Allah ali aboogerako wallahi bwe ali aboogerako ababeera mu makanisa ne mu masabo Allah wani yabateka mu kategori etya kubanga bonna bawakanya Allah mu mbeera yaabwe kati kankolage owomu chachi ono Allah yamukafuwaliza wa direct ngena kuwayo aya ngena kuwaake emu kubanga mu Qur'an tufuna aya emu etumalira ku zonna ezigifaanana mu Qur'an suratu maida sura ya kutaano aya ya nsanvu mu bbiri الله يا جماعة رب العالمين انت لقد كفر الذين قالوا لقد كفر مزي مادة لا مزي قرش كفر بعد مكرزة نكتا كفر الذين قالوا برينا جامبا إن الله هو المسيح بن مريم انت الله يسو متمني وان فهو كافر ويمكاف مصغاني masuga Allah mpola mpola nagama nti waqala almasih choka Yesu yaleka abagambi ya bani israil abange mu abana ba Israili ibudullah musinze Allah rabbi wa rabbakum yakatonda wange yakatonda wamwe nagama innahu may yushrik billah na Allah washi de son yinaga takwa Allah ah kati bavude dambakiri ndi bakafuwala kati bashiriku yenagatako Allah rabbal alamin naleta Yesu namufula katonda namuthalitha namufula mukubameka kubasatu yagamba rabbal alamin yenagatako Allah faqad harama Allah alayhi aljanna ejjana ku yeri haram sifetu kafuwa za bantu era badai abali professional
toina chofuna mumpera kujja kumimbali kogera bintu nga Allah si yabikutumye iranga si yambaka nabi Muhammad tasallama ujwa just choinzo funa muchiboko kubanga singo some bigambe ebitali bitufu no biza ku Allah nombaka we ovuna no musango kujja ne muslim echo kubiri singo okosa abantu kunsomesa yembi ngo somesa bubi abantu bakuba bavuma okukosebwa kwawe mu dini Allah kuvunana tuvula bantu yotuma okusomesa tugamba subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka natubiringa tweneza Allah tusonyiwe bitusobezanga tusomesa nefe niya ya febe erubiriddemu kutusa message ya Allah kubaddu kakati obango yogera bya Allah eri abantu tutumala kubetegereza maso banyize aya sijiddamu Allah ya gamba qulil haqqu min rabbik yogera amazima agavudde wani wakatonda wa famansha afali yu'min ayagala abikiriza atayagala abikolechi abireke kati Allah ya gamba inti innahu man yushrik billah yinagatta ku Allah ekintu ekirala faqad harama Allahu alayhi rijanna Allah ya gamba singena muwajjana yange wa ma'wahu an-nar jengendo mutekero obuddobe muliro nakati wa mali zalimina min answar abudi azama tibaina agenda batasa kati bino bira ebyeddiini y'obusiraamu sibya pokopoko kuba batali basiraamu bamanyina tutemerera kati bano abaana bemulaba abafiira e Saudi kutubeera kunakasha ensonga z'eddiini atali basiraamu badda kuffe abasiraamu mutta abantu e Saudi fe eddiini yaffe wallahi kiri haram okuzanyira ku musaayi gw'abantu era tuvumirira ne sekuvumirira abawarabu abettaniddo okutta abaana abakola mayumba gaabwe abanayuganda n'abensenki n'abensi endala at the same time tuvumirira ebikolwa ebyabannyinaffe abali mu nsi z'abawarabu abakuli abatanudde omuze ogw'okwolesa obuseegu hatta ne mu maaso g'abasajja abo oluusi babatta ne bajja ku midiya ne boogera ensonga za kalebule ng'ekyamusizza kirala nali ku midiya nga ntambuza scrollinga nensanga ka video nenga bamaze okka bende babyogera bano aba midiya bali bamaze kagamba bakajjamu bakasabika bakasabika nenga kaali ka complaininga ku muwala kadama eyajjamu yali ku TikTok ku live ekiro sawa yonga 89 nakwate simu najiimiriza wali ngali mukaleega ngali mukaki kitono kinene kinene kati nno kitono kuche yakola luvanyuma lw'okuteka wali simu bwe yamiriza wali simu nalyoka astama mu simu kwa oyinza ogamba kasaali mukaleega akaleega omulimu gwako ku mubiri gw'omuntu kaleega kifuba kati wositama ngaoli mukaleega oba obiseeki nasitama mu simu nakwata obwereere bwe nabuzanisa mu kamera nedda bagamba baagala tuboogerereko baseeka muze kuba bisiyaga bokka naffe mutwogerereko abarabu batta abantu kati singa omuwarabu ayingira mu rumu ye namusanga oba ne namba zaiba zirina singa alaba nga akoze live mu makage nga sitamidde mu simu bwatyo bwakola nam kanedda tusaba Allah abataase abo omanyi kibeera ku live ekiro mwe abalina abakyala bagenda ebweru Allah basaasire ate basajja bannange muyige okukola omukyala asaanye kubeera wano w'omulabira mumwe bakamangu simu zamwe zivaako mangu neffe abalina essimu ezirumba ebitimba oba olioko notification ng'ejja jukira zino essimu oba osikrolinga bibyo nebaleetako ebyabo nolaba abantu nga bali mu lukumi nga live ekulaga nti mazeko essaawa nga nnya ogisanzeko saawa mukawogo ekyo kyegeza batandise dda nga kyeboogera kyokka kuwemula oli natuka ono nabalevuka bakutte babadano mu Uganda nga akutte ensonga z'omukisenga azikolera ku mu video Allah kolere shi rabbul alamin
Chitufu manjina fivaa gara tuba yambe tuba sabire kwa Allah tukomplaininge ne government izo video zeziraba. Nega ntiba nabale ekana ukubaya ambala bibakola. Gugamu mwarabu atuta. Nena wa ya gara ukuyambwa oyambika. Bani Allah nsabatu sasiri. Nga mchara uo. Akwata esimu ngali mukanika. Nakwata pilo najituza wano kubisambi. Nateka wali esimu. Babatu kayo musawa za matumbi. Nga pila ajijao. Usanga ebisajja nga biri ku live nga biwunira kulinga amajini. Kati Allah abakoleresi. Allah yogera ata kumbera za bakiriza kufahisha kubuwemu. Ere misiba jita hatutomera kubere songa wagenda kola. Echa kutwala kola enako ekuluma. Ai Allah bwana bwange, ai Allah mama wange ave mukazigo. Nebya abatalo kola byabalema dotu kiriza. Orogo nalabyo kongala ajana kano kano gana amagezi ngaba wa mwabaina bajina mwabali ebweru ne bakazi ba mwemasi ndike ebweru makubira amasimba bere mu amagezi yaze maulire ngala ajana banzibye ke milioni 3 bazibye batya nasoka nenzi wereza abe waka ne banziba ne mfuno musajja ali mukwano gwange baba kwana ne basindikira sajja sente babere ko live ne babere ko ekiro oli na mufunzo obwongo okere nkera waronga mwadde pini amulagide wate ka sente njagala mfunire poloti ejindi agenda okudda nga gwe yali ogana nitatamulaba poloti jemoga poloti teriyo hadda mukaba maziga kati fe kitufu baagala tubasabira eranzo muntu wajja jendi nga shekhe sabira ke wa Allah ekitufu goyi no kwesabira lwati goti ayo wakozeche wakozeche wa Allah eh wakozeche wa Allah nsindike yo nze muntu mulamu kajo muntu mufu oyagala gabana kubya abantu balamu ekitufu buli muntu kufa asobola okwogera ne Allah olaba khaddama abo abakabira mayumba sibona nti bakaba waliwo abali sefa Olo nomu khadama gubanyumiza yafuna olubuto oba yagenda na roba yalufunire simanyi mukama we namuteeka mu sente nadda na luzala namusindikira visa nadda yo nakola obo ntegera waliwo khadame yafiro mama we mukama we nampakera nadda nazika namusindikira sente nalinya nadda yakole simo nanti bakaba buli muntu gwosanga nga akaba tosoka kaba soko manyaka abilaji buli muntu wallahi buli chola bo musiba gwe tufuna waliwe songa abamu bagende ebweru baleka famile zikaba monde kitegeza okuwasa omukyala lero lwakumeka lwakuna lwakusatu nga ina passport nga tomanyi yes nomuje wabwe nga bakimanyi hajara agenda bweru bonna ne basirika tubandi Allah akuba abantu akabala ngulo gwe norumwa Allah nagamba nti ntandika buki butandisi bwakwata ennyonyi n'agenda ebweru musajja dawa ka musajja tuboda bajibye atuuka ekanyumiza omukyala n'omukyala agenzi natula mulyango nayimirira nakanga bala nakaba ono musajja mukulu nga akaba atunula bubi nakankana emimwa nabiwa nakubira mama womwala taliwa atya pananga ajala tali serious nga wallahi mama nga manjali tata nina muko najake simu watowe miezi esatu nga hi inzajala bambi amsore nagenda nge wakembera mbi nenga wafumbirwa munaku satu nga rachimanyi wafumbira nga tumanyi nti ngenda bweru gwe nolowooza nti omusajja ono okuswala kwe yayitamu yasolooza obusente mu bantu nolowooza nti Allah agenda kukuviira kaawo rabbul alamin Allah nabi salama yagamba maadhibun jabari radiyallahu anhu nti nkusindise yamani netokwata ku sente z'abantu abeeza zaka baleke batoole sente bazikwewere kubanga bw'onaakola obulyaza amaanyi mu maali yaabwe
tyanyeddwa yali azaamaanyi zibwa Allah taziiza webagisaba edda direct. Abaana abasinga abakaaba abali ebweru beekuba emitima balina bye bakola Allah by'atayagala. Nkuwaye eddagala ekyekimba okiraba okibeeramu nga mukama omubi Allah n'amukyusa omutima. Dua kulongoosa maaso ga Allah. Naye mbalaba ku midiyo okwo nga bawangana amagezi omuwala bakutawanya funa omunnyo bagenda baalinnya ennyonyi naye n'obulogo bwabwe. Wallahi omulogo yalinnya n'obulogo, omwenzi yalinnya n'obwenzi, n'omusaaze era akubira akasimu sheikhe webale kunsabirako munnange tuva mu umura. Wallahi olwo n'abamu abambale obukaaya nga munda sapuli mweri n'alimba omwalamu nti nasiramu kanga asaala alina muhaizi ne kukaba n'agenda ajeregere eddala ebyabasiraamu mwarabu wamugwikiriza nga asaba namubo mutwe ogwo kakanagati warabu batukuba yogere kyakubiza. Omuzadde ku ssomero ennaku ezo yajja n'atabukira omusomesa mane abasomesa tulinamu handling ez'enjawulo. Omwana wange njagala ondaga omwana eyasaze zipu y'omwana wange kotica nti ye kale katugenda nnoonyereza nabuuza omwana gwe nagamba baadisaze. Omuzadde n'agenda n'amugamba ojja kudda nja kuba ntuuse ku kituufu. N'ayita omwana ticha zipu yabadde ki baagisaze n'amuvaako n'amuddamu zipu yabadde ki mbuuliraako ticha nabadde njisiba neegaana n'enjiruma yajiruma yatunuulira maama we mumaaso nagati ono omugamba nalumye zipu anzise kananoonya mangu awo suspect yasaze zipu aye n'amuwa blank statement n'amugamba baagisaze teyamuwa yagisala. Kati omusomesa yatunuulira omuzadde n'omwana amanya nti ono omwana amanye ekyatuuse ku zipu eno ne kanindo oli akoleki buli muntu lw'osanga waliwo ayina gwakuba mulekeraawo okwogera ng'abaana abato mbu akaabira bwereere teri mwana muto akaabira bwereere. Omukyalo omu omukugu yangamba nti olabanga omwana akaaba okolanga ebintu ebi bwe bigaana nkukkiriza okola ekyokuna. Ekisooka gezesa olabe oba enjala yemuluma omwe ekyokukola ki okimwa n'akisindika eri ng'ogezaako ku mazzi aleka ayagala kukola ki kunaaba ebimeka ebyo bibiri ekyokusatu kiyarabbi ekyokusatu bulwadde nagamba naye woogezesaako ku bino ebisooka bino ebiri nga nasigala omunaaziza omuliisiza agaanye nga nti okasimbamu obuyibumeka kabaka agala kwebaka kabaka agala kwebaka nange kanonyako kagala kyekebakirako kati okawaamu obuyibumeka kaja si nga kebasi bonnange we yabinsomesa n'embikola ku baana bange byebyo osanga omuzadde nze sinetana kinsobedde ere akati amuleke bebi bebi wamajangu kiki nayola akatadde engalo mukaga nti sokompe ku kyayiwe ogola ngona adde akaabira kyayi kyokkona omuntu tekwebaka webake ngotiwebaka omwana ayagala kyayi agamba kwebaka akaabira bwerere oyo akaabira bwerere gwe tomanyi kyakaabira naye akiyina era n'omwana akaaba nga ayagala keya alaba wesibye mu bafu oyoza tomala najja nabimira n'akaaba va mu bafu nsituleko njagala kwebaka oli mukwoza wanzala kuyimirira wano kati bakadaama bannyinaffe wallahi moni baprofessional mu kuvuma naddala batali basiraamu naye abakkiriza mu bakadaama mulekeraawo okutulumba mutugambire gavumenti ffe wemwali mufuluma temwatugamba ate we mutebenkera temutunyega naye mukaddeko ebizibu ffe wetulina purobulemu nammwe mwetereeze bannyinammwe mbagambe baakola emisango abamu nga bava wano kubanze mbala batera okujjaga nti seeka njagala mwami njagala mwami eyasooka yalagawa asiddayoeyo oyo tasaala tasaala mwefuna mwembi temusaala lwaki ova ku munno nga bwe wetetenkanya n'osaala naye mutetenkanya akoleki lwaki oli azaamaanya bane mu bintu byensinga otya ku Allah ntya nnyo obuli azaamaanya Allah omumanyi
amanyino kuyamba koyitewo olya zamanyiza nenga atagenda kukuba yolaga rabbul alamin namani meza kolumu taxi ya tomero ba boda atugenda mu kibuga tuba tuyingira ekibuga nene bamutomera nebe yagamba oli olibye yamugamba naye bi yagamba oli ngalla aganti gwe kosa sulwe kyo kigwe Allah awolere gwanga Sheikh Salim Bosa nyumiza omuddu yali atambula avuga ka boda kebambi alengera mchala wali ku line ku internal affairs ha mchala si mchala wali akini mutegereza nga yeye bayogera bibiri bisatu nti mbadde ngenda bweru munna teyamunyega nawanike emikono passport yasibira mutoyi olwajja ku internal affairs obali ayengera mutoyi kola ki engala ngatanezi mutoyi wenkulaga fayiro z'abasajja n'abakyala bakaba omusajja oliwo omukyala kanve ku mboozi y'abakaddamu bajja kutujja ku nsonga kadde abashiri kubagamba wayi kayitirekeyo leero aa tetusobola kuyitireyo olwaleero Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin mukama waffe omulezi w'ebitonde byonna yatunyonyola wano Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ensonga zeyatuwa ennya mukadde waffe Ibn Baz rahimahullah yazinyonyola naga nti hadhihi masail ensonga zino yajibu an yata'allamuha almu'min kyatteeka omukkiriza okubeera ng'azimanya omusajja walmu'mina n'omukkiriza omukyala assigaaru walkibaar omuto n'omuki n'omukulu aliula esokera ddala alilimu oyina obuba n'okukola ki n'okumanya naga nti faala linsaani kyatteeka ku buli muntu yenna an yata'allama wayatabassara hatta yakuuna ala albayina kyatteeka omuntu okuba nti amanya era neyeekakasa ekyo kyakoze ki kyamanyiza okutuusa lw'abeera ku bunnyonnyofu okimanyi nti abantu bali mu ddiini busiraamu nga balinga kitengejja nga tasobola nakwedifendinga ku mulabe wa busiraamu tasobola kwennyonnyolako lwaki musiraamu era nga wafuna amufunza ga naye waayo nange neyagala dukyugirako gwate swala ttaano lwaki si bbiri oba ontegeera kubanga nange neneebuuza uno yakatuvuga emyaka abiri tulaba aluddeko naye Allah ye waawa abeireko okubeetwa yatonda yatonda yekka aleke ne banne babeereko okwo omuli omuntu oyo neba yagamba nti maama oyogera nga assistant wa Allah Allah yatumira omuntu omuzibu kugamba nga ali mu nsonga za ddiini agereka buki naye weetaaga obeera mu ddiini busiraamu nga wan ogitegedde ogyekkaanye otuuka okuba ng'oli ku bunnyonnyofu oli mu kitangaala yagamba sheekhe tiweyaarifa diina llahi amanye olina okumanya eddiini ya allah allahi khuliqa min ajirihi yakutondesa weyatabassara hatta yakuuna min ajirihi nagamba nti wahatha lilimu huwa maarifatu llah n'okumanya okwo kwe twogerako ye mudde okumanya allah rabbul alamin wa maarifatu nabiyihi n'okumanya nabbi we sallallahu alaihi wasallama wa maarifatu diini lislaami bil adilla n'okumanya eddiini y'obusiraamu nabujulizi nabadde nkola analysis bino ebintu basiraamu byetegerezenga omusiraamu tayitwako nsonga yakumanya nabadde nkola analysis zange manyi nze ndi musomesa ani muno nga oli musomesa wa nnoni olungereza wa abantu abamu oyo omu mwebali tasomesa lungereza naye nga musomesa mwebali mpola mpola gwe bakwata mpola wanye obusomesa kati bwafu kati ntu kyolina okwegendereza tonakwanjulayo wetwali mu covid nga bweyogereza omukyala ebigambo nebigwa amakerenda namanya nti omukolo gwa ku sande kati by mistake nomugamba nti ndi ticha yagongereyo paka lemulifa kuba mu covid ffe twasinga si ffe twasinga ffe twagoberera kuba takisi ababooda ssebo babyanzanga ssebo
awati gwawe sa mugamba lemara baba wa korobati ngogula kunyolera ddala nalaba kuwa boda yali ayita ku kiddo ekya polisi nga balina patrol wali mu maaso n'agibaleegamu n'emusabula mu lukonko abaserikale ne bajja ne bagikwata bamusanga agiyimirizza ne bagibaka n'emabega n'agisimba nnamba emu ne beewalula n'omusirikale Allah n'amusaasira n'ewandagala naye teyagwa yagamba balinkube mugongo neze nkoze zingeze kati ababooda mu covid tebakosebwa kinene naye abatakisi n'abasomesa ate abasomesa bano abamu bamane balamu oluvannyuma bapangapanga ekibozibozi awo ku kyalo okusoma kuyinza obutaddamu ete omwana mukwatiremu manye omusomesa Allah almusta'an ensonga weeremanga omusomesa osookanga n'ogirekera ddala kuba muntu si mwangu kati obusomesa abasomesa baliwo tufunyeyoomu nze kubanga lenakamala mu masomero omu abasajja abazungu bakola system ng'omwana bafubolola banja afuluma ku ssomero nga Allah ne nabbi we Muhammad sallama n'eddiini ye babimusanguddemu kisomani wakinyobera kivaayo bulungi omwana asoma oluzungu lwokka bamukakasa nti Katonda is not anywhere era bamukakasa nti ensi yeetambuza yokka oba byonyola bitegerekeka bw'oba otambuddeko n'ogenda mu ate nasajja bazibu nnyo mu nasare classes balinamu ka topiki kasabdict bakayita kabeera mu social tabaayo mu nasale social studies bagita social development njerabidde naye nga badivelopinga omwana socially kati abazungu balina kastade ke bakola nti omuntu azimbwa mu parts meka satu bazimba omutwe gwe si bwe bwongo ne bazimba omubiri ne supiriti bazimba omubiri guno bode knowledge gye kuba kali akatabo ka learning framework ka nasali bakategekanga kasitula omwana mu bintu bisatu bamusitula amagezi ategeere ne bamusitula omubiri guno asobola okukozesa engalo zimuvinge n'ebirala ne bamutendeka n'omwoyo oba ntegeera naye lesoni ezi ziri wezibanga lesoni ziri mukaga mu kiraso lunaku saidiyo ya Katonda we ayinako lesoni emu yaddakiika ameka ate eddakiika asatu serious business kuyo yaddakiika kumi n'ezi kumi na ttaano wajjeeno waggulu bannaye kintu bino bembikoonakoona bayinza okunnoonya naye bannoonyeza ati sinza nabiwandiika kati nza okunnoonyera kyebawandiise mba musobya bwajjeeno waggulu awo P3 awo mu P3 olwasingira obitabulira awo ne bamutandikira lero omujjira Katonda bamujja Katonda ne bamuzza ku buwangwa ku buwangwa talwawo nnaku ziri awo ne bajja mu P4 awo buwangwa P3 buwangwa P4 buwangwa P5 kati P6 our human is it human revolution devolution revolution neetandika bamuvuga obutamuzza mabega kivula nti abaana abasinga abasomye sayansi ezezo bakaafu nnyo maso ga Allah abatasomye eddiini kubanga sayansi akakasa nti kino kisobola obeerawo nga Katonda takola ki nze neewunya twasoma mu sekendo ne nkikakasa ge mazima nti omuntu ozaala omwana omulenzi n'omuwala ani determinant taata soye mwagamba ananja kati ngino laba Allah musatu shura adhani nga tetuwagidde adhani eina kyetugamba omwazini kamala okujjawo adhani insha Allah tumale okusiramuka mu byetusoma era nze nsaba Allah akkirize fe abaana betusomesa eyo gyetubeera musomesa oluzungu abafunamu obuzibu buli kiva ku ddiini bamutawaanya tukonaga ninze gwe kasoka nti Allahu akbar nze nansirika
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد تكنزو كنا ماذاني نغا مباغانتي أبسجة باسدقة سيستيم نغا الله مغزي غابانا غون نبا مسانغرام بباجة كوكوتون يكو ينكوبا ويبيفو واكا باغا مانتي إبريتي formation of rainfall يقولي ويتيا بيرتي بينو بيرا وينكوبي يتونيه cloud design renegade anacho gede cloud design nani mnala water body is forest sea sani because sani baji kubasaidi zeri yorusozi sani ne mountain is Tom said Johnny yet. Johnny, you have to get it. Kakati. If you tell me what you mean, to manga or kiddism subject says, to in a way to walk in that to serve Allah and Kubiko. It on ye. Wallahi. Ne Allah aswaza abantu bano. Ngamugabe, we aswaza abasiyaz. Allah aswaza abantu bano nti. Byebayogera w'ogenda mu malungu tebiriiyo. Tebalina bibira, water bodies tebazirina, tebalina mountains ezo zebagamba ezibaringa moist winds and whatever. Kyokka amazzi ne gayiika mu malungu ne gakola n'amataba. Mugabe yagamba basiyazi, ngenda baddembe mukole bisiyaga byammwe. Emyaka egi, njagala be tugasse mu bisiyaga. Mu myaka esatu nga munda gw'omwana kasita temufuna lubuto siddamula omusiyazi ono mu Zimbabwe oba kitegeera yabateerayo enkolobe kubanga kati gono gw'oyagala okukolako ebisiyaga wandi mujjeewa singa tebamuzaala gwe stopinga generation ezijja ono wandibadde omusango otya Nsaba Allah tabaraka wa ta'ala. Alungamye baganda bafabali mbikolo ebyo. Bwe balemerako tusaba Allah batuzeeko akabalangulo. Ne wotaddamu amina. Ate nze nsoma mbatunulidde emimwa. Kubanga na muno twekengeramu. Mwandibamu abaana abo abaafuna ku kizibu ekyo. Oba abakitusa ku bannaabwe kuba omanyi omusajja okwata munne musajja munne n'amukuba ebikonde ng'amwagaza kyusa ndeka kyusa. Namukuba ebikonde n'atukokodwa ku polisi ngali bwerere gobadde okimanyi nti oyinza funa omusiiba ogukwera biza nti oyambadde engoye n'ofuluma mu bantu yafuluma ng'ali bukunya ku polisi singa ali polisi ya nsi ndala balimuwadde engoye ezambalo esatu n'empale n'engatu naye ku polisi eyawano bamuwa jaketi wajijja kumusibe n'agyesibye no wansi n'atega temalayo na kabina bulungi n'omuwa n'akatishati Naryoka atotolo embozi mu kamera ngayambadde nga bwenjogedde naye nga yali amutuusaako gwa buli samaanyi emukuba ebikonde ebijira okumutta
musajja mana ga chusa kabina sijja katego chusa gant nedda byonkola mbikoyi kye nabaga manti katino musajja bakulu ogamo ono chusa kabina enzo chusa chikonde na kuba ogandi kale mbire segenda kati bakola badda kubwana buto kagenda bambi otegeere ensobi gye kayingira nga future maze okusanawo nsaba Allah agonza asalamu bali wano buli yateeka omwana mu ssomero lya basale ddayo ku ground otegere basale bakuwa yaki otherwise mujje yabana ku basale oba muntegedde kati kankolage challenge nsaba abalina amaka agamuno mwonike emikono Allah wekitiibwa abalina amaka nga gago tuwanike ku mikono Allah wewe chitiwa. Basatu. Batano. Walaba. Kati di soko lindeko. Abawane se mikono nga watula sinya 60. Yeji sigaleyo. Obo chitaba. Omu. Babili. Kati kubatula sinya 60. Nga mbuza ariamu kukusoma. Jewasoma. Wala junanga jidewe wansi. Abantu bali mukuja boda. Bali mukuwa. Bawu birengo. Abantu bali nemi dala mkatade wali. Bakubira kone ebikonde. Muluzungu. Don't bring near my one. Noka. Umusajja nga yasoma oluzungu. Nenga lutunda munyanya. Atenga alibulungi. Omanye abasomesa abatuduka kwa masomero mu COVID. Sibe tegefu kunda masomero. Na womoga ni aseka temuja nsobolo inaka kade gadi munaye tekawe nanti seka ndeka wakadi nefisa anagange wiki 2 mfi olusi nefu na kade mu mwezi seka ndeka ko dida bana me wallahi nana musome se yaja na sabo mulimu na kama tin inshallah ntandika nan kubira simu naga nati debuti kuswala na yeka newe yonchi kugambe sigenda kusobola kujja kubanda bawo mai kati levo kwendi sisobola kunda mbya kusome ngai musome se wabaluwa yabiva muda aino mudala agwa ekabembe tayagala kumanya box zina ziyingira buli saa tayagala kati kyennoonya mukiriwa ebitonde biriko nnyini byo bonange yabirabirira obo ntegera ndete mbozi ya mazima ndete mbozi nga yaddala naina abaana babiri chalawange nakwatibwako bambi kati tuli mu muzigo guno lumuzi bibiri abaana bano bali babiri bwe tunazaala woku satu agina sulawa kati omukyala natandika ohetinga okuzaala nga simanyi nsonga ne mukansoli ne muganda kuba nali nagula ploti nga takola ki nga tamanyi nenzimbe nyumba nenjimala nga tamanyi nente kama na masanyalazi nendo aliyo katamandike kone kajira wakati kamukatangaze mu nyumba yo katamuni muntu ye nane tikategera nyumba je kagera muntu na yawe kati mara mtu usa mu nyumba naga subhanallah wazimba de nyumba nimugamba ye naga mane chibadde chinyumbi anga kubyo kuzala anga nebuza omwana ngenda muzalira wa nimugambo buzibwe buli wewo weta de mu office talichi etali iyo nze siga na nkole responsibility Allah jiyapa kulabirira abana bange na mukyala era simira marusu kunzika nga kase wakati ri mmere omuntegera omukyala amakaga ni muntegere amakaga ni mabasajja wacha ina magezi amalamu aina tunulira musajja ngate kuli masanyalaze abana abatumye school fees awabere omukyere gwaweddewo amakaga ali nomo sigamba amakaga ali upside omusajja omukulu nakera omukyala ku buliri namuga ati mama gundi soko zukuke ezuku kasama leka leka salamu ogamba pijeri muna agantu sakukubo abo sibe ngamba abo bakacha mama merabo bani nsaba Allah tujje mulevezo nomukyala tafuna kitiibwa kya bukyala nga baneiba bategedde nti alabirira waka era abamu bwakikola yekweka natalaga nti nze mbikola ayagala bino respect lwaki obeera ojja okumuwasanga yakuwadde ssente lwaki obeera ojja okumuwasa ewaabwe
nga toyina busobozi akuwa sente na gama tofayo naguma mbantu maloza ati gobi koze echi ayagala respect kati chennonya mchiriwa yali atidde program zo kuzala nga yebu zangena bazalirawa nga ate nnyini bana nina enteka teka wagenda none nnyini ono muto nga agenda sura nga uwe kati Allah akutegekera nawe fula akola ki iwalo Allah biyategeka nga temugenda liyamu kusoma ne wonafira ku lubao wallahi I'm not discouraging you from taking your people to school whatever children chemba gamba manya kole chiri mu busobozi bwo nagenda ku university nensaba o semester ya sopa nenema nga nino kunonye ekyo kulya ku macha nonye transport nonye tuition ate nino genda nsome ate nga nakuvuga kuva mukalaji paka mukono nasoma ye miezi jijo nebinema principal nampita nagamba sula chichi mwangu bulire ne mubulire mnagaha ona amala kotya nemugamba njagala wallahi nadabuzi waka nabe nali ntuteyo ku university eyo nga byange nembiba nga mbikosa namugamba mabulire kwa physics mbadde mubanja mu bisigazi sada yo Allah nga byabiganye ningenda ne nemana katebiganye ate Allah nagula makuba amalala ate nenveyo nga ngenda neto la kusomero nze neto alayo tolemera ko jamani totwala mwana jibagenda mukole yako bisiyaga olwa pressure kati wanga ate kusoma esomero weriti bali amaji kusomero agenda lya maji afurumenga buli sawa nga itaga pampa ofo ofunye muji wano eno topic nunji nyo erege na tuyamba nabyo mvubuka wano muina no ku media bamukozeeko ebisiyaga eyasiyaze ne gobasiyaze bombi betaga kuba emboko ezibatirawo bamusiyaze no nga bamusubize mtwale meka eh ebiri kamale no kunyamu zine songa zira kisotede de bulungi siminda kina akikola nsaba Allah akimukolere ate nsaba Allah teyeta ntalango kivako ndisimula bine ndabye kino yawe nabansaba Allah ngati ay Allah yaleta ngakanu yalaga wa wabaya kavako lwa Rambera Allah ne waba yagana buganyi kamunzire kakango kandi tere yetebo nam ne ante da Sodoma ne Gomora ebisi yage bidale bya basajja ku musajja ebyenda okufuluma kiba kifusa kya bulijjo era babiteka butezi gata butafuluma kubafa abachinjaje ekyenda kino ekifulumya obusa kiba kyenda nti enkate eno Allah yali agizinga eri mu lubuto ebyenda eno yeringa ensima tulizo obo ntegeera ebyenda byonna paipo yabyo kwe biyungira yeno paipo efulumya obukyafu kati weegazi wabweti kyangu ebyenda ebyo okwefunga funga nebifuruma wabweru kwa Allah yakola system eno beri simene Allah yajikola pipe eno oba ogenze ngumbasa zento be mbuzi ekyenda kino tekiri nga byenda birala wekibanga kiwanvu kuvanga wano paka wano okuva wano tuka ku mulyango wano kina texture ya njawulo eri lwa fraf eri muzigizaga nti e controlling empewo butava bweru oba butamala gafuruma kati wokole wotikaka oti, oti, Sodoma ne Gomora ezi njira zonna ngu zikutula kati byenda busa butunda bindazi byonno laba kiramba wali wabula kipakinga walla era ifana nchaka mecha WhatsApp na kira byeko musajja nga yebasengemera byisemu tusoboka kuba bya media si byangu atefe tuliba wali mutumala kasabi otala bi bitamani physically ne tusoboka kubanga eyo photo je bakubiye nga eyo effect ya kuliwa biki bisi ya gebyo
katumusaji ya zeba baka ya nababili kupolisi ya nimbia sendeza ange kanangamba nzijenzi none neenga tutusuleko fena koro ampe ebili jangu ebi tutawanya pressure chitufu limuavu na hii slow down umu ntegela todu kire libi tukatidema diola ze emi tuwa regi ata sinajakashi tajirina olita ina na weto ina katia kutebu ongo na koze sa necha koze chinene osinga chino chagindo kuwa ni wabanga chukwa demukashi fe Allah atugamba fama siramu kifahadha awali shayi eso kerandala ukutegira Allah dini nombaka eso kerandala ayatabasola la abdu mani huwa rabbuhu umudu ayino kutegira katonda wange yani ani mukama wange ruati indi wenti ntu sente wano anyandeseo nina kuvao ntia accident ya gude take ne Syria ya madde irimwe vya magiro uyinza wa Allah nti bagenzo sigu okuyigu ukurula ebi cement mubimu basanze ye mbwa nga namu mwende tegeza kalinogwa nge mbwa namu tukamenti ya soma njene igu kwekweka baby ya madde wa miaka nge satu ebili ya uwe na watu mwe basanze nga balamu ya baddeko atenga ba ingini ya ba doctor ba imam bafude kati Allah ye mukama wa fe rabbul alamin waliwo omuddu shekhe ya mtu nyumiza yava ku kizimbe fulo musanvu nagwa kutaka nasitukaonga mulamba hii alimba katoja bitegere ebyo kankulete ku byosolo tegere temwala ye musajja ya bademba ku bikono bya masanyaraze nga yeuba wallo mumanyi eyo filifezo jimani unabitegere filifezi eyo kunona nako bwera bo jampa nge kuchima neye buyaze mu supermarket ayagala kya kulya bachi mumi bacha kya kulya dagala ngato basati neye kya kulya munamuno yaga mite badai aina kya yagalo ekyo kulya nibagana okuchimu okuchimu ataina sente na wala mpe chikondo Allah nga gamba ncha kuagala tozunga walwe ya mulabye nga wala mpa ne bakontaktinga umeme Allah zasire umeme yembalala singana ye kulangini yeno oyabadde mufu ne ye yembalala olwakubye simpata ne bajja ko main zonna ngobude tebunna ba kati awala nagambi Allah nga akuma ebitonde nadda muwaye zesatu na nga zanyira munanzanyire ave nadde nguloza ali ku comedy kati yatuse yatuse kyendowooza tutagala tombukira yatuse yatuse ngechokwe ekyokwe tatachi koye ayi akomye watya wa nga no ya tutugo Allah musasira basa za magezi gona balese buno obunaka nyo bukulenyo obusitula no bwanika mfaliso mfaliso mita azizida ozimani mfaliso okutuka ko omuntu ne gugo wali Allah ya Musa sidde sino troka neje yo musenyu Allah nga agamye nja kulekawo sia ne bwogwa mulole ekuba ne kasuka wali no situka nogenda nago ku sino troka nga mulamba kati Allah namulage chonezo chokwetta ba mukubye emiguwa no usanye naje na wala mpasino troka namusimbe vivi kakutako tawa nyano tumali de mirimo jono nye nazanaga masinga atengudde bugwikale nemenye twali tuvuga obupiki bwaffe edda zino pitching etali ya kida sira mera nkulembedde kwa jagwa ne mukuba negwe yali awese kuba nalimba lengera bweti ne mukuba pitipiti ne chuka ne tunule eno jenva bone basitama kubali ngolo zabadde mu comedy naseka ne mugamba musilamu ekinse sato gande omusajja nga nsekerera niche neunya ovudde ndi ku piti no sitama wano piti ne tunula ateri nga tebaina ya debwa ya daka nubusi kusupidi kwe twali basitama wali ne piti ne tunuleri jipande tuva Allah weta gomu tegera wasamu magezi chokufuna amasa agabidi hili ya baine rimu musajja ze muziki natoka tibanange salamu alaikum alaikum salam bane ndi mwetavu ndiye mulalu munnange yakobye bikonde butabikananji wa amanyo njagala kusende zinto genda kani kama nyunga amanyo gonna no mwegali neche tyakulembezo kweyanjula
nze musanyiye mulalu munnange yankubya amannyo n'agayiwa njagala ku ssente kugenda kuzzaamu mannyo kati wagenze mu ofiisi omuddu n'amuwayo akasente kati abadde afuluma n'annyonnyola ebizibu ekyo gamba naye mu muzikiti wannyonnyodde nemugamba nti yeekale akasente kogira ng'okozesa nadda kudinisa ddala n'agamba omusiraamu gwabadde naye munanga ti munne nina obuzibu kyokka avamu wa ssente wali naye mwerabidde dda baganda bange basiraamu mukama waffe yatonda ye Allah taasobola kulemererwa kulabirira ye gw'otabitegeera tolina bwetaavu bwonna busindiikiriza mwana wo wuyo agenze mu b'ebisiyaga wuyo omusindise akole emirimu egiri haramu wuyo kenyini gwe weesuddeku mu miguwa omwana ng'ateekwa okusoma saba Allah ng'omukondishoninze ayi Allah mukama wange omwana ono gwe wamumpa naye ngezezaako okusoma bikoze eki Allah we kibanga tewamuteekerateekera kulya mu kusoma kusaba omugondeza obulamu bwomuteekedde obuki abo abaana abookya werodingi olooza baasoma mpaka mukyokumeka yasoma mpaka we yasobola Allah n'amulamya ngemoloka ezipakingawo bamu omulimu mu kampuni nga gwe yasoma ate gwe gwakozesa banange Allah ye mukama waffe rabbul alamin tewali akuyinako obuyinza atali ani atali Allah byonna ebisigadde biringa bwe biri kulwantegeera z'abantu naye amazima agava ewa Allah Allah yatutonda Allah yatulabirira Allah embeera yaffe yonna Allah subhanahu wataala agala obitegeera nga tumaliriza gwe buuza abo abaana abali ebweru ombuuze ku famire yammwe sente zeyina wali asobola okulinnya ennyonyi Allah n'akitalaga ti kale bagendere bwereere nga Allah ayagala kukyusa bulamu bwabwe kifuba ddembe tebaalinnya ennyonyi tebaliyo wabweru twaliyo abaatuukayo namalayo wiikisi bbiri namuziza nina neiba wange yagenda namalayo emyezi ebiri ate sobana munalwalaani ya mukazi watu ng'ate alina okudda bamulongoosi emyezi egi ng'otaddemu ssente mmeka saba Allah atuwa okubitegeera era mukkirize tukomaawo biidhinillahi tabaraka wataala Allah nsaba atugasi nebitujjukanyiza nabyo abituwemu obulungi bitufuukire ekitangaala ku dduniya kuno ne ku akhira وبارك الله فيكم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك